ngamba nnyo Haji tukoze tutyo obugagga sigenda kugamba bwe bakola bugagga nga gwo wennyini totegedde biki ebigaana omuntu okutegeera obugagga. Nze ngezaako okuzuula nti obugagga weebuli wano waliwo omuntu eyava wano n'agenda ebweru akoze obugagga agezezaako okubunoonya bugaanya, waliwo yasigala wano n'abukola, waliwo agenze ebweru n'abukola ne wabeerawo eyagenda ebweru n'atabukola. So it can happen. Naye kiki ekikyukanamu? Kansooke mbateeke mu mbeera eno nti waliwo omuntu okedde ku makya, omuntu muvubuka azaaliddwa agenze ku ssomero, omuvubuka azaaliddwa mu maka muno nga kati bwe nnina abaana abange. Ekisooka mu bwongo bw'omwana oyo kwogera, kutambula, kukyusa ebisige bino nga abantu bonna abamwetoolodde. Omunigeria bw'oba oyogera naye alina engeri gy'agenda n'asikamu emimwa gino, you know, n'omulaba ng'akola facial expressions zino. Bw'ogenda ew'omuyindi bw'aba ayogera n'atandika akola ebintu bino bye bakola nga boogera, nga babigiraagira bwe batyo. Ebintu ebyo abantu tebabisoma mu ssomero. Bw'otuuka bw'oti abantu bw'otuukiramu immediately otandikirawo okulaba obwongo ne butandika okugenda nga bukola ki? Buregisteringa. Olwo kaakati omuntu atandika okuba nga afoomingibwa. Now omwana bw'azaalibwa kuva lwazaaliddwa atunuulira bazadde be boogera bye bakola, n'avaawo n'agenda ku ssomero n'asoma, omusomesa n'amugamba ekikye n'akitereka. Omuvubuka oyo n'agenda n'atuuka mu P7 katubale emyaka 13 n'ayingira mu kabuvubuka. Bw'ayingira mu kabuvubuka nga bw'agenda mu secondary, abamu bagenda mu masomero ag'ebisulo, abamu basigala waka ne batandika okutangira awaka kuba oli myaka egya adolescence egyonoona. Ku ssomero balina engeri gye bakufugirayo, oli mu mateeka ago. Kati bw'omaliriza amateeka ago n'ogenda n'oyingira university. Omulenzi n'omuwala ffenna tuli controlled by hormones. Omulenzi oyagala kwana, omuwala oyagala kwanibwa, otuuse in your prime. Ffenna tuli awo ate wetufuniramuuko ka time n'oyingira ku campus ng'olowooza yeggwo eka asooseeko tekugenda kuddaku kubeera mulala. N'obeerayo emyaka gy'esatu n'okola by'okoze, abanywedde enjaga ne baginywa n'ovaayo myaka 23 ate abalala ne bayingira, gwe kaakati olwo time yo gitambudde. Ogenda okutandika okunoonya emirimu. Olwo tugenda okuvaayo tukyalina contacts ne mikwano gyaffe, tukubye ebidongo byaffe tubimaze. Oyingidde emyaka 27 28 ewaka abazadde bakugoba oba ogenze na mikwano gyo ofunye wootambulamu. Ogenda olwo kaakati olumba ogenda kuweza myaka 23 bitandise okukulema. Oba okyatambula ku kyalo ng'osanga James gw'asoma naye omugamba ki ekiriwo nti ekiti ne bwekiti ffe tuli eyo tukola, nina akalimu kange wano kenkola, tolina mulimu nti James akukwata. Olwo kaakati oyagala kutandika kubeerako oko serious na bulimu, obadde okolaakolayo butonotono awo mugendako mu disco musitula mizindalo, tewaliwo nnyo bikwetaagisa. Olwo kaakati ofunyemuuko ka pressure akatonotono oyagala kuwasa. Abawala awo ebiseera ebisinga mubeera mwafumbirwa, okivuddemu. Nkunyumiza wetugendera kaakati abantu wetulemererwa ddala okuyingira mu bugagga, kubanga obugagga nabagambye nti abantu 5 ku 95 be bagaggawala. It's only 5% be bantu abali ddala abosobola okugamba nti no they have lived their dreams. Now mukuvaawo otandise olwo kaakati okulwana oyagala kufuna omulimu awo n'obuvunaanyizibwa busembera, ofunye nayo oko omwana oba omufunisiza lubuto kati owasizza. Anything that comes you take it. Sara nsanyuse nnyo okulaba oli late mu katono naye nsanyuse okulaba. Kakati
olwo ogenze ofunye omulimu otandise okukola kyekiddirira omuntu akufunidde akalimu oba kukola mu supermarket oba fa abagenze ku kyeyo ogenze gyolaga awo okuzeekuzeemuko you are mature you can present yourself bakuwaddeko obwa manager somewhere ogenze otandise okukola 9 to 5 omulimu ogwa bulijjo ogutandikiddemu kakati olwo ofuuse muntu wa buvunaanyizibwa otandise okukola naye by'otandise okukola nkukakasa ffenna tetubirowoozaako ffenna bwe tutandika okukola. Let me tell you something. Gwe wenna alaba wano olwaleero bwe nkubuuza ensonga njagala obeere realistic to yourself ngenda kukubuuza ekibuuzo kyeddemu mu mutima gwo mu bwangu mu seconds 10. Lwaki ozuukuka n'ogenda n'okola? Kiwandiike wansi. Answer yo giteeke wansi. Why do you wake up and go to work? Abantu abasinga oli agenda kugamba nzuukuka ne ngenda n'enkola lwakuba tulina okulya, lwakuba bana beetaaga fees, lwakuba neetaaga okuzimba ennyumba mwe tugenda okusula. The question is, kiki ofunye mu bwangu obwo? Aha, Nurukaya webale nnyo ongambe bills. Nina okusasula bills. Aha, to get money. Thank you, mwebale nnyo kunziramu answer. Aha, to get rich, to be successful in life. I need to be, aha, mu bulamu obulungi. Kakati, ozuukusa ogamba ogenda kukola. To be successful. Oli amubuuza what is success? To be happy. Aha. Kale mwebale nnyo for my future. Oli agamba kyekimuzuukusa okugenda okukola. To change life. Thank you very much. Kati omuntu njagala okutegeeza abantu nga 8 ku 10 tasobola kuwa answer eri specific. Olaba oli agamba mwenna ndowooza mulaba buli omu. Thank you Kalanzo oyogedde Muhammad. To reach my goal. To reach my goal. To reach my goal. Kalanzi nkuwadde obugalo. To reach my goal. Ekintu ekitandikibwako mu nsi success. Success is a goal. Nachiba nyonyola rike koko kembadde njagala Kalanzi aha Kalanzi ako kontekeddeko. Yes, omuntu yenna mu nsi olwana to reach a goal. Nakibagamba nti no omuntu aha oli agamba nti pressure abamu agenda nakola kwa kuba kitaawe yamulabanga akola anko yamulabanga akola mikwano gye gyonna gikola. Gwe omanyi bantu bameka abakeera ku makya ne bagenda ne baggulawo amaduuka ne baggulawo saluuni ne baggulawo boutique n'aggulawo ki nga naye tebikola naye nga just alina social pressure ayagala okulaga abantu nti akola. Gwe tokirabangako omuntu ng'agamba noonya address. Olina agenda nga takoze due diligence yonna tamanyi wano ngenda kufunawo sente mmeka wano ngenda kwa ng'oli yayagala bwagazi kukeera genda kukola. N'akeeranga ku makya n'agenda n'akola yafuna address na alina office nnungi n'agikuba ebifaananyi n'agiweereza abantu just to fit in mu life. Kakati ekisookera ddala ng'omuntu ogenda okutandika okukola is to set a goal. Nabagamba wava wano wagenda e Buwarabu, wagenda mu America, wagenda e London, wagenda Canada. Keeping up, yes, appearance. Nkola, siri mukyala nti bana ngamba nasomera bwerere, bwe namala okusoma n'enkoma wewaka n'entuula. Taata wange yamperera ki? Nina okukola abantu ne taata wange abeere musanyufu nti nkola. Ekisookera ddala in life, success is based on goals. Goals. Omuntu yakera ku makya n'agamba nze mu bulamu bwange njagala kubeera muzadde. I want to be a successful mom. Alina kukeera ku makya n'ategeera nti no omuzadde omukyala akola biki to be successful. Omuntu eyakeera ku makya ng'ayagala kubeera mugagga alina kusooka kumanya nti n'ebyobugagga nze bye nnoonya mu nsi babikola batya. Omuntu yakera ku makya mulimu omuntu yakera yenga ayagala ku preachinga dini n'agenda
na beranga ayagala kubeera ayagala ku preachinga bu preachings dini bwogenda no soma no fuka sheikh no fuka bishop no college you are successful. That's your you set a goal and you hit it. That's all. That's all. Mulimu omuntu nga yes to achieve my goals. That should be sikulya sikunywa okujja konga gwa setting anti no goal yo kugula mmere kulya bwobanga kyoyagala then you're successful. Ne bwobanga osobola okugula emmere ate nobanga wegombe mmotoka ya neighbor then you are not. Kitegezo kyali n'ebirala byoyagala. Now the aim here is to set a goal. It's to set a goal. Now you set a goal and you have to understand the principles here. Nti womala okusettinga goal ebera followed by time limit. Goal ebera set by a time limit. Olino nabagamba mulekerawo okubeera foggy with your lives. Tokeera ku macha n'ogamba nti nagenda e Qatar, nagenda e Dubai, nagenda e Canada, nagenda e Germany kukola. Gamba je ndye no ndye Canada ndiwa nkola naye aim yange, my target is to have this. Kati bino byonna byobeeramu n'osasula oba mortgage n'ozaala abaana n'obaweerera olina okumakinga sure nti nno nebiri nabyo bitambulirawo ki wamu. Kati kyova olaba nti bino ebintu by'okugamba nti nno omuntu agenda oyagala kubeera successful nga Haji gundi abeere successful nga ani no tebya applying the same. It doesn't apply the same. Omuntu yenna alina kuba na target ye, success zaffe ziba zanjawulo. Nyinza okuwanga nina billion nambe ya sente naye ng'okusinziira ku target gye neewa mpulya sinaba kufuna success. Ne mubamu omuntu nga ye ya settinga goal ya millions 10 kati alina millions 10 mu 10 ya succeedinga dda. Okay? Omuntu olina okubeera ng'oli ku lugendo olw'omulamu agwo buli kaseera ate nga ogenda otuukirira wajja oyagala okugguka. Yoyo omuntu abeera successful nti olugendo lwange njagala kugenda ndi wano kyali wajjala njagala kugenda Namugongo ku kanisa. Bw'otandika bw'oti okutambulako ng'ekigendererwa kyo wategedde nti nkoma Namugongo ku kanisa, immediately wotandika okutambula bw'oti you're successful. Okutuuka is a bonus. Oba ogenze na motoka, oba ogenze na bigere, oba ogenze na pichi, gwamanya bwogenda. Ne kasita omanya nti n'ekirooto kyange kya kutuuka wali. Simanyi oba akantu ako mukategedde. Kasita omanya nti ekirooto kyange kya kutuuka wali, gwe tandika vuga ekintu kyo ogende. Nightingale yagamba it is a realization of a worthy idea. Ate no kwe kutegeera kikyoyagala mu bulamu n'otandika okukikolako ate ng'otandise okukirwanako okukigendako oba omaze okusucceedinga. Kakati tugenda okutandika ku muntu akoze atya ssente. Mbagambye omuntu yagenze yafunye omulimu atandise okukola ava ku ssaawa 4 paka ssaawa 11 agenda n'avaawo n'agenda n'atandika okulinnya boda. Ekiddamu n'agenda n'agulayo akamotoka bw'akagula n'akomangawo. Ogenda okwekanga omuntu naturally tulina routines ze tugendamu. Okomawo awaka ne bakulisaayo. Omanyi human beings we are just animals of habit. Agikulikayo nvuddeyo baba bakumanyiza akatunda n'okanywa n'obuuza gundi ali ludda wagone tomanyi na lwaki obabuuza ne bakubuuza wasiibyo otya ne bwoba abadde olina ebizibu bulungi wasiibyo otya n'ogenda n'onaaba n'ovaayo n'ojja n'olaba amawulire. Omala okulaba amawulire n'otuula wansi n'olabako by'olabyawo akaati kalakata nobeerawo n'okoowa ne bakusitusa obudde butuuse n'ogenda ne weebaka. Enkeera n'osituka n'oddayo ku mulimu n'okola kuva ku ssaawa 3 n'otuuka ku 11.
olugendo rat race n'ogiddamu ekivaamu ng'omaliriza ng'okoledde omulimu emyaka 2-3 entondozo zitandise obulwadde butandise ostruggolinze n'abaana obaweeredde and that is it. Before you know it ng'obeera waka ng'olinda ka pension n'abaana kulabirira. Naye ekibuuzo mu mutima gwange era kuba ffenna naturally buli muntu yenna alina natural desire to succeed. Buli muntu yenna kya butonde ayagala okukola ki okusucceeding okubeera obulungi. Naye ekibuuzo kye njagala tutuule nnyo tulowooze kyakugamba nti lwaki bwe ngenda mu Australia nsangayo omwami James Mulwana nga yakola jessa n'avaawo n'akola simanyizi plastic zino alinamu warehouse na alinamu ebintu webiti n'ovaawo awo n'ogenda waddako oba wa mwami Opiyo nga balina zi container ze batikkulirawo basasula damage ng'olaba container ziyingira waliwo abasirikale bakola ki like kiki ekimaking aba abantu to be so different from us. What makes it happen? Bone babanga bamanyi che making okuyita ku kubo n'otunuli omuntu ng'avuga V8 nga gwe ogenda kuyimiriza wa boda omugambe ninamu akugambe 10 nnyo omugambe nti nno ninawo 2. Kyekibuuzo kye njagala tutandika okwebuuza. Like I just want to put our minds to task. Nababuulidde nti ekisookera ddala okuva emabega ebintu byonna ebitusookerwamu mu bwongo it has got so much to do with us. And let me tell you one thing, tetusobola, we cannot outgrow the limitations we set for ourselves. To bw'okeera kumakya mu bwongo obwo n'ogamba nti njagala kufuna millions 5 n'otandika okulwanira millions 5 obwongo bwo n'obuimbedinga ku kulwanira millions 5 kizibu nnyo okufuna billion. Kizibu nnyo okufuna billion nti otandika okulowoolezaawo n'obanga tolina w'olaga ewalala. Ekikulu kya byonna muntu kutandika okuseetinga programu yo nti njagala kufuna millions 5 naye ne wabeerawo constructive discontent. Omuntu nti tandika okuba n'obutamatira mu ngeri ennungi. Kuba omuntu amatira mubi naye tandika okuba n'obutamatira mu ngeri ennungi. Nti njagala okukola ekintu bwe kiti. Bw'okifuna tokomaawo. Luubirirayo oko n'ekirala. Ekyo kibeera constructive. Sooka osiime. Era kyova olaba obakatifu abasiraamu tulina kye tuyita shukuru. Bwe mba nafunye ekirungi Mukama n'anyamba ddiiru yange n'ayitamu nakoze n'enfunayo millions 2-3 mu mutima omulungi nnyinza okuyitayo mikwano gyange oba n'abooluganda 2 n'enfumba ekijjulo. Bwe mba neesabiddeko ku makya ne mbayita ne tulyako mu bulungi Mukama ne mulaga nti nakisiimye kati mu kukisiima n'otandika okulumba ekira kiringa omuntu bw'ofukamira ku makya ng'osaba. Oba na bufe tetumanyi na kusaba. Buli lwotuuka Mukama Katonda nsaba ompe kino nsaba no. Mu nsaba entuufu omuntu osooka kusiima. Mukama Katonda nkwebaza ebirungi by'ompadde. Ompadde kino, n'ompa kino, ompadde obulamu, ompadde abaana abalungi, omponyeza abalabe bange mu kino. Kati bw'omala ebyo okubusiima n'olyonka otandika. Mbadde nsaba onsaasire ne kino kibeere kikolwa ekitu kiringa bw'onaagula ekintu ewaka n'okireeta omukyala n'asitula akaveera n'agamba ennyaanya ozeerabidde. Abantu omanyi abantu abategeera amangu Mukama abantu bwe yawa obugunjufu mu kutegeera amangu emikisa gyabwe giggula mangu. Eyalika kutta akaveera asooka kugamba munnange Dawuda weebale. Gundi webale mulinde bone webale mwami webale olese kino bwe kityo enva nogu ennyaanya ozeerabidde naye ng'osoose kukola ki buli mateeka gonna galina ebigatambuza.
birine ebigatambuza kakati otandise okusettinga nkugambye beera ne constructive dissatisfaction ogambe nti nno buli kaseera ndumbirira okubanga nkola ekintu kino okipushinga olabe nga kibeerawo buli ddakiika tolina koma wantu wamu kakati tumaze okusettinga goals zaffe tumaze okutegeera nti omuntu okeera ku makya n'ogenda n'obakuwa omulimu okukusasula paundi $2,000 bweziti oli mu Buwarabu bakusasula $1,000,000 is already a milestone olina kyotandikiddeko kati gwe mu bwongo bwo olina kumanya nti nno kiki ekinzija wano kyekiri kyentandise okubagamba nti nno omuntu abeera successful mu bino ebyenfuna kubanza embabuulya byanfuna alina okubanga alina obutali bumativu mu ngeri ennungi nti bw'oba ne mukamawo ku ddakiika eyo wookyali muweereze bulungi naye ate togamba nti wenkomye yes avoid comfort zone kakati olwaleero nze nagenda ku mulimu we nali nkola nga ndi wa security naye mikwano gyange gye nalekawo ku ttiimu nakati mbawuliza naye mu kwogera ennyo you could feel nti ekizimbe when namala emyaka nga 10 nga nkola when I left when navaawo tekirina impact gye kyamakingako at all ekintu kyokka kye baali bamanyiiko oli njana kunyumiza mugundi yazze wano n'abuuza this black guy who was here omuddugavu ne yali wano eyalinanga smiling face all the time yalagawa ng'ekintu kyokka kye banzijukirako kwega ekimissingisiza mu kizimbe we mmaze emyaka 10 kuba nti I had a smiling face omanyize nakyemanyiiza okuba nti nsekereza kuba naturally nze nemanyi nti nina face efaanana okuba nti nkambwe kati kindi mu bwongo nti when I smile mpa affirmation omuntu nti ndabika ndi soft nwanisa bukambo buli mu face yange now omuntu okubanga nvuddewo nga mmaze emyaka 10 waliwo abantu abajjaawo nga amazeewo emyaka 10 ba directors ba senior partners nga bwavaawo ddala abantu bonna bamanya nti nno yagenze kakati njagala omanye nti wakati mukusaabala nga mulina emigugu eryato we litandika ennyanja bw'etandika okuyuugayuuga omugoba w'eryato eryo kyasooka okukola agamba musuule emigugu okay musuule emigugu tulabike nga tukola kituwona ekibambuli obuzito bukole ki bukendeere naye ekibuuzo kiri nti omugoba ono kapiteni ono abadde ayagala emigugu giri gisuulibwe kigambibwa nti nedda ekisookera ddala ayagala kati kusevinga bulamu bw'abali valuable kakati weebuuze mu bulamu w'oli olwaleero oli kubasaabaza abagenda okuwona oba oli mugugu that is constructive dissatisfaction wendi omanyi wonna w'obanga oyimiridde you are as important as hard it is to have you replaced vali y'omuntu wonna w'oli olwaleero esinziira ku buzibu bw'olimu okukuzzaawo nze olwaleero mu maka muno omukama n'akeesa nga nzijuludde ennyumba yange eyinza okufuuka amatongo ye value gye nnina mu maka gange naye ate house girl bw'akeera n'agenda oba shamba boy wange tukosebwa naye ate ojja kusanga nga ebintu bitambudde era nja kukubira mwannyinaze gundi olinako gundi bakuweereza omuwala omulala oba okitegeera kyengezaako kugamba bakuweereza omuntu omulala kati bw'obanga oli gy'oli leero oli Buwarabu oli security guard bakusasula $1,200,000 fine sente nnyingi nnyo ezo zaali zisingako wano we wali omuwala ali eyo ng'oli mu nnyumba nga mukiyita kiyumba
nawe gyoli wano wajja tolina kyolina eno bakuwa akakadde bw'okaweereza eka kalina kye kakola. Gwali eyo okola obwannansi oli e London ofuna paundi 2,000 ezo millions 9 plus sente nyingi zisingako ze wali okola wano. But how hard is it to have you replaced? Kyekirina okubanga kibonyaabonya obwongo bwo buli kaseera buli wotambulira nti wano nze wendi kijja kuntwalira bbanga ki okuvaawo kwange kukosa ki. Bw'oneeteeka mu mbeera nga wooli olina value kigenda kutegeeza nti nno omuntu ogenda kuba omaze okusucceedinga. Nze nina omuvubuka Omunigeria gwe nakolanga naye ya becoming so cocky, he became so comfortable nga tukolawo ku reception nga abantu bonna bayitawo hello my love alina engeri gye yeteesemu oluzungu yali muddugavu. Now one day waliwo omuwala bagenda ne bamupromotinga n'agenda yalina enamba ye bino omuntu mubadde ku level ye kati ye yajjanga yakulira department yaffe eya security yali mu facilities kati nge yaffe ya security yalina ogitwala. Omuvubuka ono nga mu Nigeria naye nga alina engeri gyayisa abavubuka bonna abajja waawo nga ali very arrogant ng'era abavubuka olumu bamanya nti sinze ngenda okukola tebaagala na kujja. Kati omuvubuka ono n'asukumira omuwala oyo ogonde hello lovely you look so nice today. Omanyi omuntu ng'oli muddugavu oyagala nnyo okwefuula omuganda oyagala nnyo okwefuula omuzungu oli n'agikwata n'agitwala ewa manager text baamuyita buzi tebamunyega yakikola ku makya ng'oli akayingira ne bakubira manager wa kampani yaffe ku ssaawa 7 yali atuuse we yatuuka ku ssaawa 7 ne bagenda ne batuula mu meeting we bajja ne bamugamba client twogedde naye olina gwasukumidde message bweti ne bweti nti nga bagamba basi tambula mu kutambula bamuwerekera na buwerekeza abadde atambula buli mu kizimbe ng'akwata ebintu bye byonna ng'agenda ng'avaawo. Kakati kano kenzizeeyo e London nsabeyo obushifuti awo nga we nabanyumiza ejjuuzi ngenda eyo waliwo abagende mu club waliyo gye bayita Paya 1 nakiraba nakwolu kuba ebyo warehouse we byali ngenda okumusanga bino ebya covid bagaddewo nga musajja watu gyali yatudde mu warehouse akuuma warehouse naye nga okuva we twasooka okukola n'emyaka gye twali tumazeewo nga tulinga abalowooza nti company yaffe tuluddewo batumanyi ffenna batutegeera. But it took just a simple text. Tebamuyita mu disciplinary tebamukola ki ne bamusukuma. It is very simple to have you replaced. What are your services? They mean nothing. You are just a number. Ne boka kukwata ne bakuguroominga ne bakuyita supervisor ne bakola ki. Kakati omuntu yenna nkugambye nti ekiruubirirwa kyaffe okuva wano we tuli tulwane kulaba nti no tugenda tutya we tugenda okubeera comfortable. Obulamu, one thing you have to understand, the aim here is to affect life, not to have life affect us. Tutandike tuteekewo embeera nti obulamu tugezaako okubulwanyisa butambulireko ku tamuzi zaffe ffe tuleme kubanga tutambulira ku tamuzi z'obulamu. Nti ekinnuma olwaleero nzuukuka ku makya ssaawa 11 makyazi nfuna ssente naye kyaffectinga obulamu bwange psychologically kinkooya kati ngenda kulwana kiri ekya ssente mbe nga nzifuna naye ng'ate nteeseewo embeera nti no sikyakeera. Kino ekinsumbuwa ntandika okufuna peace of mind okutandika okusetinga ewagenda okukuwa eddembe. Kakati ekyo kye tugendako kye kinyusi kakati kye tuyingira tusetinze tutya kubanga financial independence byonna egenda kubikuwa. Financial independence byonna egenda kubikuwa ozuukuke ku budde bwo bw'otegeka obulungi. Nkugambye mulimu comfort zone egenda n'ekulima buli muntu yenna ategeera kye bayita comfort zone asobola okukola ebintu mu budde kubanga comfort zone mu kigambo bw'okiwulira ekuteekerawo okuwulira nti amoke nava ekyaddundu nga mbadde mu kibuga mbonaabona kati ndi wano natuuka e London abaana bange basoma nasobola okukwata iPhone emmotoka yange ekali wali nkavuga
naye ddala bwe wali over in fact ekireeta obuzibu obwo be bantu abatambula n'agenda nga talina goal. Bw'otandika okugamba it's like a ship without rudder, or a meri etalina mu Luganda bakiyita batya omulaga kubo nga tesobola tomanyi wajolaga. Kitegeeza nti buli lwosimbula bwoti n'ogenda ku mazzi, you can go anywhere. Omuntu yakedde ku makya n'atandika okuvuga n'ava ku Masaka road n'atandika Ntebe road ng'abadde agenda Masaka ne bwadduka kilometers 15 per hour atambulidde ku bigere nga akutta olw'e Masaka abamusinga. Kitegeeza nti oli atandise okuvuga naye akutte direction nkyamu. Ate tosobola kumanya direction ntuufu oba nkyamu nga tewasettinga goal. Because if you don't have a goal, you are driving to nothing. You are driving to nothing. Bino byonna nakugamba ne bonakwata sente ogenda zikozesa ki? Tolabangako abazikwata ne bazikasuka mu kibuga. Tolabangako abayingira n'agamba nti bano bawe ne gundi muwe. Kitegeeza ne sente yazifuna dda naye talina mulamwa, talina goal. How do you set a goal? Bo setting a goal noja achieving nze nabagamba goal yange mu bulamu match azinwanirira ebintu byonna ebirala nali njagala nnyo bwe ntuuko ngo otulo tunuma ngende nebake nesaagala kwekaka kugenda kwebaka lwakuba nina okuzuukuka ku makya. Come on. Abantu unafiiriddwa ate nina okukubira omuntu essimu mugambe mpaayo holiday and what have you. The day omuntu gwakola sente ng'owulira you are comfortable, olunaku lw'olizuukuka, olunaku lw'olisituka ku makyanga tokyasaba kufuna holiday, ng'okera bukeezi n'ogamba nfunye ka ticket banne tebakaseera akogenda e Dubai ka $150 n'okagula buguzi nga tomaze na kutunako ku schedule, lwe lunaku lw'olimanya nti wali wafadda. Omanyi life plays no favorites. Obulamu bw'ensi waliwo amateeka ge tulina okuyiga nga go bw'ogavaako olina okugoyinga wrong by all means. Life play no favorites. Temuliimu muntu agamba nti no gundi oyo alina omukisa gundi yakola bw'ati. No, yes, omukisa gusobola okubeerawo somewhere naye n'omuntu yennyini asobola okufuna omukisa n'atagutegeera. Obongo chovolaba kirungi nnyo abazadde nsiba nkibagamba nti muteekera abaana temubateekera muteeke abaana. Kakati ekitutta mu kyonna waliwo ekigambo omuzungu kyayita conformity. Okugoberera, following okugoberera omuntu already agoberera omuntu. Obwongo bwaffe Mukama Katonda yabukolanga bulowooza naye abantu mu bulamu bw'ensi tetulowooza. Nze kakati najja wano ng'abaana bakoze sente bagamba ozimba ennyumba n'otunda n'olyako sente bweziti nenzija nga nkirina. I just followed a follower. Ogenda okulaba obadde oyagala kutunda wano waganya okugenda lwakuba wawulidde gundi akyogera. Gundi yakoze saluni naawe n'ogikola. Before you know it ogenda okulaba ogitandise saluni tewaliwo muntu ayingira. Oli we yakikolera obudde bwali mbukyali mutuufu ne babumanya gwe n'omusigaliramu n'obanga omutambuliramu. You didn't take time to think. Gwe ng'omuntu wakeera bukeezi ku makya n'ogenda n'ogoberera. N'ogenda n'ogoberera omuntu. It is conformity. Otandika butandisi. Kati njagala nkuwe formula kaakati gye tugenda okutandikirako ey'obugagga. Omanyi abantu mugenda ne munkubira essimu ne mugamba nti tandika mbuulira nsobodde ntya okugaggawala nsobodde ntya okwa idea yange gye nnina. It might not work for you. Circumstances zaffe ffenna they are different. Nyinza okubanga bigenda kunkolera lwakuba sirina baana. Guukiira ku makya olina abaana.
bakusaba sente osasula child care olina tolina kukola overtime nze nali nkola overtime kati ekisingako mu byonna nze kuyamba kuwa information gwogikwate okwata akatiba ako okakwate wetuuzeemu nga ggwe nti abantu bonna bo tutandike kakati okunoonya ebyobugagga naye bwe tuba tunoonya ebyobugagga byengenda okubagamba kakati betugendamu ebyobugagga bibeere bya mirundi ebiri ebitutambuza mu bulamu bw'ensi waliwo ebintu ebiri tangible ne intangible waliwo ebintu byetukwatako ne byetutakwatako abazungu be mulaba abagenda ne bakola ssente bagenda ne bakola ssente buli kimu ne bakituukiriza mu nsi abasinga naye bakulira nnyo mu bulamu bw'okwemanyanga bokka abantu so bafuna ebyobugagga bye bakwatako naye ne beerabira ebyobugagga ebitakwatibwako so nga ebintu bino birina kutambula bibiri mu nsi beera omugagga ow'abantu gundi akwogereko ogumwoyo nyumyeko ne gundi oyambeko ne gundi wowe kisaanidde ebyo mukuyamba mulimu omukwano okumanyika mu mbeera eyo ebyo ebintu tebikwatibwako naye bya bugagga olina omulaba nga akoze omukolo abantu ne batuula bangi nnyo olina agukola emmere n'adiba nayo kaakati bw'ofuna ebyobugagga ebikwatibwako n'ebyobugagga ebitakwatibwako ebintu bino bitambulirwamu kubanga bw'otatambula n'otandika okunoonya ebyobugagga byokka nti nagaggawala nina buli kye nnina ojja kutuuka ekiseera stress ekuluma onoonya abantu b'oyogerako nabo babule ekivaamu ng'otandikira kubeera mu depression buli kimu okirina naye nga tosobola kukola ki kubeera mugagga kakati kyengezaako okubagamba hani ono ayagadde okunyingirira mu vidiyo yange avuddewo okay kakati oyo adistonyezeemuko my chain of thought ate namukubidde ejjo kakati kyengezaako okubagamba mbasaba mutandike okucheckinga your references wetugenda kakati tugenda mu kulowooza ekisookera ddala nga bwe nkugambye nti tetulowooza kwata akataboko to devising a plan nti olwaleero njagala ogambe nti bino bye njagala okukola oba ze zino bizinensi zensuubira ze ngenda okukola buli lunaku okwate katugamba olwokutaano oba Sande ennaku 2 mu wiiki odedicatinge eddakiika 3 eddakiika 3 ng'otu omanyi this might sound funny eddakiika 3 ng'ogambye nti this is my time solitude ogenze ko mu kifo kyo siriikiridde omanyi ebintu bw'obanga omuntu okeera ku makya n'ogenda n'okola gym n'okola akanyama kano n'osiba inagira bwati n'anyeenya ennyama eno bwoti ani akulimba nti nno toso obwongo tebwetaaga ku exercisinga obwongo nabwo bwetaaga oku exercisinga ofuna knowledge n'otandika okugiprocessinga kakati njagala otandika okutuula nga wekafuna akatabo konga kako otandika okuwandiika ideas of what you can kuba ideas zino nkukakasa omuntu bw'otuulira eddakiika 3 nga ekibaddewo yagadde kuba nti n'ogaggawala n'otandika kuwandiika buwandiisi ideas kakati ekisookera ddala okuvuga abagole waliwo abavuga abagole waliwo abakuba ebifaananyi waliwo abadecoratinga waliwo aba funeral service n'otandika okubanga ogenda ideas zonna kuba mu ideas 10 mugenda kubeera mu ideas 8 nga nfu befufulu mu ideas 2 mubeere nga munungi mubeere mu ideas 5 ezitopinga mu ideas 5 ogenda kujjako ideas 3 obeeko kyoyagala kakati abantu munkubira ne mumbuuza nti no Haji nsobola kukola ki kakati nze nkugambye nti gwe kwata time yo
kwata time yo eddakiika 3 otandike okuwandiika. Otandika okuwandiika an idea that comes to you okubanga nkeera ku machanga nina akamotoka akadelivering amata. Okubanga waliwo abantu nabadde mu lumbe lwa gundi nenda abo mukyala gundi ng'akaaba. Kiki ekyabadde kimugireyo depression. Every time you see a problem manya nti nno olina kubanga obugagga it is just finding a solution in a better way. Ng'osinga omuntu omulala. Okay? Kakati otandise okuwandiika. Zino zonna idea kakati bw'otandika okugenda nkukakasa nti buli lwona atuula eddakiika 3 osobola okuwandiika formulas nga 30. Emirimu gy'osobola okukola emirundi nga 3. Oba emirimu 20 kale katugambe. Kitegeeza bw'oba olowooza ennaku 2 mu wiiki ogenda kulowooza ku mirimu 6. Ekitegeeza nti mu mwezi osobola okuba ng'owandiise ideas 100 mwaga. Tuula otandike okulaba eruweegwanidde. N'olumu ne bw'oba tolowooza bulowooza tunuulire eki. For instance, obadde wano nga ofiiriddwa. Buli muntu yenna yali afiiriddwako. Bwe wafiirwa wawulira ki? Wawulira nti ogrivinga. Olina ebintu byoyagala okwogerako naye tolina muntu gw'osobola kubyogerako naye. Ffenna bwe tufiirwa omuntu waliwo ebintu ebijja. Grieving is a natural process. Kumpi buli omu kyayitamu n'oli kyayitamu. Regrets ogamba kale senga n'omututteko mu ddwaliro, kale senga nabaddewo, kale saamu omukwano gumala bulungi. Nze nkedde wano leero mbadde ntutta abakozi. Nina akabwa kange wano. Akabwa ako bakakaleeta wano ng'emyezi 2 tekafuluma mu nnyumba. Kasiiba muno. Leero bafulumye ne bagenda mu maaso gange wano balina akasaawe ke bazimba. Ababoda muno mwe basalinkiriza nga badduka ndowooza eri abasirikale abadde ayita ku side zeno. Akabwa ka papi bwe kavuddeyo bwe kati bwe kayingidde omusajja akakubye boda. Bapa ne kafa. Naye bwe bankubidde essimu mbadde nvuga. Ababadde mu mmotoka nga tebatege bantu. Kati muwala wange akubye ng'avuga dadidadada. Nambuulira ne muga kiki ne muteeka mu matu. Nambuulira ne ngamba papusi bagikonye ne. Oli kwe kungamba ti weeri wano naye ekyagira esaamu kwe kukubira omuntu ne muga tewaliwo kyonna kye tusobola kukola. Kugitwala mangu mu ddwaliro tulabe nti no tugiwonya. Oli kwe kungamba nti akali wano kakuba si kyakyala. Ne binsobera ne ngamba oba simugaye nti katte. Kati mbadde mu mmotoka n'abantu bembadde nvuga talking about a small dog. Naye engeri gye kinkosezza ntuuse ku site n'enzira emabeganga mpuli amaziga gaagala kumpitamu. Kuba bonna abakozi wano babadde bakaaba. Kati akagize ne muga abaana tokaaba malaga mukatwale naye babuuli ne munjogana nembaga akagenze mu ggulu temufaayo. Nembalagira wano waliwo betwateese wano abakuba amataffaali. Ne bakasalira bulungi box ne bakakolera bagenzo okaziika ne bakawa decent burial. Naye kirina engeri gye kinkoseza it is just a dog. Njitegeeredde endowooza emyezi 2. Naye akabwa ako kabadde kajjanga kalina mu muzikiti waliwo ensaalya katera okuyita ayitawo ne kagira ki ne kafukawo. Ne bwemba ninnya bwe nga badde tebannaba ka training nga mpulira bubi nga ngamba kati leero kyenkomye okuba nzukuse essaawa 11 kitundu 12 mbadde nfuluma okutwala abakozi. Kasembe okujja kungoberera ne nkagamba genda ddayo munda. Kati bwe mbadde nvuga emmotoka nga nkomawo ne ngamba bannanga akabwa kano nze mbadde atakaagala. Kati netandika okuwulira bubi lwaki embwa eno mbadde sijaagala. Bakaziisa wali wammanga. Nembuzaabuza mwalange ngenda nenkagulya KFC nenkaleeta nentuka naye omuntu omukulu nga ngamba ngenda kaaba naye it's just a dog. Kakati wali otudawo no tebe kati nkuza kwa tudewo ku kiri. I just went into this. Kati njagala okuzayo ku kino nti wali obaddekaawo no tubadde nkuleetera ngeri omuntu gy'osobola okuformulatinga mu omulimu nti anything that invokes someone's emotions
esobola okubeerawo nga bw'onaalaba nti bakansalazi bano babateekawo okimanyi nti ogwo gusobola okufuuka omulimu kati omuntu agaggawala ebiseera ebisinga yeemanyiiza okubanga atandika okulowooza outside the box talowooleza mu kibokisi ky'abalala magezi we gabeera kakati omuntu bw'aba afiirwa omuntu n'atandika okugamba aregulatinga atunula n'agenda n'abeerawo kati olowooza kati mama wange yafudde bamuziise kati oba gyali ali mu bbugumu oba ali mu kizikiza oba kati atandise okudecomposinga like there are certain things mu bulamu bye tutasobola kwogera n'abantu oba omuzadde oyinza okuba ng'olina abaana ng'olina gw'osinga okwagala naye nga kikumalako oba naawe emirembe nga tomanyi osobola okukyogerako oti like is it okay oba kati omuntu yenna ategeera alabe obuzibu we buli ng'omuntu wona agamba nti mmanyi okwogera n'abantu what if ennyumba eno gye nnina nsobola okugidikoratinga bulungi nenkubamu kakala akabbulu naturally kaweweeza ebirowoozo by'omuntu neneeranga nengamba nti omuntu yenna afiiriddwako omuntu va mu kibuga jangu ku sayidi z'emukono ku sayidi bweti ne bweti tubudaabuda abantu tulinawo dokita gundi tulinawo omukugu gundi asobola okujja n'ayogerako naawe jangu oyogere kikyowulira it's a job omuntu mu magezi ge kyatasobola kulowooza nti tekijja mu magezi mulundi gumu kati nkula like omuntu engeri how you think outside the box ng'omuntu yakeera ku macha n'ateekawo funeral service yakeera ku macha nga alaba abantu bakeera ku macha n'agamba gundi mugende mugule sanda naawe genda ogire bwoti kati mugende mulete kyokka ogrivinga ate gwali mu bino n'agamba naye watya singa nteekawo embeera kuba abantu bwe bamalirizanga emikolo egyo nga banyiigidde buli omu yes rehabilitation center nulu webale nnyo yes rehabilitation center n'ogiteekawo ng'egenda kuddabiriza nga bw'olaba abantu bwe bakola rehab kati oli omuntu eyatandika eyo gundi yatunuulira ebizibu abantu bye bayitamu ye n'atuula ku makya n'atandika n'alowooza omuntu ono aba akyakaaba wuwi bannaye gundi ekizibu ati nga bajja owa esente z'obuugi ziweddewo nagira bwati mu kikondoolo najjayo bwammeka mwaguze kiro mmeka kale mugende muleeteyoko ne sukali kwegamba noba nga ogrivinga at the same time you are looking after abazze okuziikirako n'otafuna na time nze muzeeyi wange yafa ndi London nali nva na ku mulimu zijukira ne bankubira essimu naye bwe bankubira essimu nali naakadda zalinga sawa 2 neba kabwende oli bwankubira nasuze enkola nangamba nti ndina wano ku Facebook bagamba Sekase Kimwanya afudde nemugamba olimba naawe ningamba kanjire bwe nti kwe kukubira muganda wange waswe essimu nga bwenzika amaddaala bwe nemugamba wa ekiki ng'akyalina mu mmoto kuba amawulire gaavuga atya nga bakyali mulago naga afudde nzijukira kyekigambo kye yaŋŋamba nasigala wansi abaali waggulu ne mbagamba mwana mumpe passport yange nenkwata passport yange nina ne kanzu yange enzirugavu nenziruka erowa Sydney amwawo okufuna gundi train naye nga nziruka okgenda ku kisaawe ne ticket sinnagigula nembeera ku simu ngangula ticket British Airways ebiseera byali esimbula saawa nnyo ngenda okutuuka ku terminal 3 ng'ennyonyi sisaasobola kugikaakinga obudde bukoze eki bugenze kati nenvaawo mangu ate nzire oba yali terminal 5 okuva Egypt kuba yo yali esitula 8 mu kudduka awo 8 nenjifuna eyo nagisasula na cash ennyonyi etuleese tutuuka e Uganda nzijukira natuuka saawa 9 kati bwe ntuuka saawa 9 muzeeyo olwamulabako bwe nti nengambirawo agiwaswa ne mugamba haji kati sigala waka nze ngenze Kaleero nengenda Kaleero nentandika okugula ebintu nentandika okufuna abafumbi to the point nti twatuuka okuleeta ebintu okuleeta tenti okuleeta amazzi nti ntuuka ku muzikiti we bagenda okuzaalira muzeeyi agiwaswa yankwata bukwasi n'angamba yasiini tuula wansi saawa ziweze muza nkyetala ntegekera abantu bazate tukungubagirako nti nalifunye omukisa ogunaaza ku muzeeyi nalifunye omukisa ogwaniriza kuba naye
nabeera mu kavuyo k'okutegeka kumbi paka sawa za kuziika. Kakati oli yatuula n'alaba omuntu tiddayo ekizibu kino kyazze kitya n'ateekawo abagenda okukola ebintu ebyo. Kakati kaliko embadde nkugamba nti nno omuntu agenda kuteekawo embeera ategeera omuntu awulira atya. Akuyite buli muntu yenna yali afiiriddwako kunaategeera. You know what it's like. Otuuka muzeeyi wo n'afa n'oga kati nze muzeeyi nali naakava eno weeks 2. Nengamba singa weeks 2 nabaddewo ne mutwala mu ddwaliro nadduse kukola sente nzikoledde emyaka gyonna. Nengamba singa yabadde nze nga nze ndwadde omwana wange nandekawo kuba muzeeyi namuleka atakyogera. Era ne musabira neddwawo nga era nafuluma n'ekikomera nga amaziga gampitamu nga mulaba agenda kufa. Naye nenzirayira ndani okukola. Ovuiki nentuukayo weeks ndoze zaali 2 n'obutawera naafa. Kakati nenkomawo. Kati nayita mu regrets nyingi nnyo kati naawe mmanyi ky'oyitamu. Naye ebintu bino tetutera kufuna mukisa kubyogerako. N'obeera awo omuntu waafudde yali afiiriddwako omukyala. Omuntu yenna yali akeddeko ku makya n'aziika omuntu. You know how it feels. How does it feel omuzadde okugera tulina ebintu omanyi betwogerako nze mu ddwa yange nina ekintu kyensoma buli lwensaala nakyemanyiiza nti Mukama Katonda nnyamba onzijulule mu nsi nga siziise ku mwana gwenzaala. Kuba mmanyi I fear death. It's not death in a sense naye the aftermath. How do you move on? Kakati wali okirowoozezzaako n'owulira obuzito obwo omuntu n'otuula ku makya n'oga mmanyi okwogera obulungi n'abantu. What if nkolawo rehabilitation center? Ng'omuntu asobola okujja n'aba n'akaluumu ke bulungi bweti netwogera ne muga kiki yogera weeyabye. Nga bw'olaba abantu bwe baba n'obufumbo ng'oli alina ekizibu kye talina muntu gw'asobola kigamba n'anoonya okukigamba nga buli omu agenda amwogerako. Nga buli omu agenda amwogerako n'akugera kubajjukira nze muba mukwano gwange bw'ombuulirako ku kizibu. Mikisa mingi nnyo nti bwe tunaba tutudde ne ku dining ne madamu nyamunyumizaako. Kakati gwe bw'otandika bw'okikola naawe omanya nti ekizibu kyo w'onaakigambako omulala ajja kikola ki kukyogerako. Kati ekivaamu nga tutandika okubotolinga ini ebintu bingi. Naye okukuzzayo ku kiri kye mbadde nkugamba luli omuntu otandika otya kitegeeza nti gwe oggulawo obwongo bwo ku kukola ebintu omuntu omulala by'atasobola necessarily kulaba. Nti Omuchina ava gy'avudde ne mubasanga ano ba investor nga bamusiba naye tebamusanze atunda kasooli. N'omuntu osinga bamuleka wano ebbanga eriwera mirundi mingi nnyo nti ayinza okugaggawala okusinga n'abazaaliddwa wano. Nti bo baali trained okubanga basobola okuvumbula atunula n'amanya. Atunula n'amanya nti faculties zaabwe obwongo bwabwe mental faculties zaabwe ziri open nti ziraba mangu. Amini yakeera ku makya n'agoba abayindi wano n'abasalira n'omutemwa gwa ssente gwe balina okutwala. Bungereza bwe bakwata n'ebaaniriza abayindi baatuukayo nga balese wano ebyobugagga. Nkukakasa abali e London mu njulire oba mu nsi yonna omuyindi gyali bwe baatuuka ba oninga buli corner shop buli dduuka tomusanga ng'ayera bino byaffe kinkola security nkola kino no. Obwongo bwabwe babu traininga kulaba mukisa wegule era bwatuuka ng'embeera ekyagaanye asooka n'akolako nga bw'asonda capital ng'amanyi nti nno nina okutandika okukola bwe opportunity amanyi bw'etambula mu bwangu. Nga bw'olaba omujju nti ebbanga ly'obazze naye ku kyeyo diro wali okozeeko ne gundi diro wali okozeeko n'omujju n'okeera ku makya ng'okola omulimu gwe Omungereza okola naye omujju nti obwongo bwawe balina bwe babukwata ne babusitula nti bwangu wamangu okulaba opportunities ate ne beeyamba. Kati gwe obwongo bwo ddirwa obusitula n'otandika okubanga olaba opportunities omulala waatazirabira. Kati tuddeyo wali bwe tuwandiika nti otandise okuwandiika ideas zino otandise okuziteekamu. Olina ideas 2 olina ideas 3 otandise okugenda ng'ozisunsulamu eno kanjijjemu ofunye top 10
mu top 10 omu ogenda kujjamu ki? Kicho ogenda okwesiba ku ddala obwongo bwe. Obwongo bwe. Genda onkulaba wano ogamba nti no babayigiriza naye nkukakasa olwaleero bwenke nyinza okuwa millions 5 oba 10 n'ojja wano e Kampala n'otoba n'omwana ow'e Kampala n'akukolako ssente n'oti. Era results zaffe tezifaanagana. Nze kyengezaako ngezaako ku building. To ezo ssente zogambye nti no abayindi babasasula yensonga lwaki bagula n'amayumba. Abaddugavu wano we baba wa maduuka nga gali mu stock yemu amini n'agabawa. What happened to the economy? What happened to the economy? It was the same circumstance. It was the same circumstance. Chasigala amaduka gasigala stock yasigala mu lwaki gagwana ne gasigala masa. Ebizimbe ne bibeerawo ne bigaga paka amini we yabitwala. It was up here in the head. Chengezaako kugamba nzengezaako ko obugaga butandikira wano chengezaako kubagamba forget about gundi bamuwa kino waliwo n'abagagga be bakwata leero ne babasikiza oli ne bamuwa eka 10 ne bazisalasala ne bazitunda zonna ne ziggwawo nga naye bakadde babe babikwata ne babikolera ne babiteekawo. It was because kino ekyo ne bona akika nti gundi their level of understanding is not the same to ours. Ekyo lino kitegeera. Nyinzo okuwa sente ze bayinza okuwa sente ze ezimu ze babawa n'otuukayo n'okiremwa. Olwaleero osobolokera kati waliwo wano omuntu alina ekizimba alina wana amataka nga yagasikira na musikizi ng'asobola okugatunda n'agafunamu biliyoni ng'osobola okufunamu emitwalo nga 2. Emitwalo 2 lwaki togakwata n'ogawayalinga n'ogenda e Bungereza n'otambulako n'ogenda mu kyalo n'ogula ayo mayumba n'otandika obugagga? Lwaki tokikola nabo kye baakola? It starts here. I just want you to listen and listen good. Listen and listen good. Nze sigenda kubagamba nti no genda osuubule kino genda osuubule kino. No, nze njagala weeteeke mu mbeera nga osobola to recognize an opportunity where there is one. Kyekyo kyokka bino bagira saving akakati je sente zo otemeko 20% okoleche. That is the wahala we have been taught throughout. Naye obwongo bwe buba tebutegeera kintu tebukitegeera. It's one thing I want you to understand. Bwe buba tebukitegeera. Kakati ideas omaze okuzifuna oziteese wansi. Ovudde mu kufollowing omuntu kyagenda following. Waliwo akagero kamu ak'omwami eyagenda ng'akwata essaawa ye. Nga buli lwabanga ayitawo ku dduuka waliwo edduuka eryali litunda amasaawa nga buli lwatuukaawo ng'akwata ku ssaawa ye ng'agijja bw'ati ng'agitereeza ng'agenda ku mulimu. Kakati lumu yasanga abakola omwami akola mu dduuka eryo eritunda amasaawa ng'amubuuza omwami ng'ayimirira ng'atandika era okusetinga essaawa yo. Omwami yali wabweru ng'ayera ng'agenda n'amugamba uwaye lwaki buli lw'otuuka ku dduuka lyange wano oyimirira n'otereeza essaawa yo? N'amugamba nti buli lwe mbadde mpita wano essaawa yeeyo kwentereereza essaawa yange n'empulira nti eri ddala ku budde butuufu kuba ggwe otunda masaawa essaawa zo zirina okuba nga nnamu kubanga nze essaawa yange erina okuba ku budde nze mu kampani eri nze nkuba akadde akanyula abantu kitegeeza essaawa yange erina okuba ku budde. Kati omusajja yali atunda amasaawa ne bimusobera naga nze essaawa yange nange bulijjo njitereereza ate ku kide. Buli lwempulira ekide kyammwe nga munnyuka nga mmanya ssaawa ziweze 11 nga ntuna ku ssaawa yange obudakiika obuba bugizeemu ng'atereeza. Kitegeeza nti abantu bano bombi balinga beegoberera bwegoberezi. That means essaawa ezo zaali badde nga nfube fufululu. Kati both of them they didn't check their references. Tebamanya ono lwaki akola kino naye baagoberera bugoberezi. Oli naawulira akadde n'assuming nti ssaawa 11 n'atereeza. Kati noono naye bwe yagiranga naye n'akola ki? Naye n'atereeza. Bonna ne babeera awo nga bali mu ki? Bonna nga beevuga. Therefore
abantu betwagala abantu betwegomba abantu betugoberera betuuliriza without checking references kitegeza nti emirundi mingi nnyo bagenda tuwa ideas nga nfu lwakuba nti nno ffe tubaagala tuwekanga tubakoze eki tubagoberedde bugoberezi nakubanyumiza akagero k'omwana eyabuuza maama lwaki osalamu ekyennyanja lwaki ekyennyanja tokifumbirako omutwe nondeeta kyonna nga kiramu ate nompa ekyennyanja ekyawansi nompa omutwe namugaa nti affe ekyennyanja tukitemako omutwe namugaa lwaki nti bwekityo bwe kirina okubeera whether it's bad luck namugaa nti maama wange bwe yakikolanga ki n'akikola olw'okuba maama we kati akubira maama jjajja w'omwana ono nti kaakaddi nange ekyennyanja kino omwana awune wana maama ali wano atemyemu ekyennyanja naga ate kirina mutawaana nti ayi maama ate gwe ekyennyanja nga wakitemangamu era nange mbadde nkolanga bw'obadde okola maama kwe kumugamba nti ekyennyanja ffe twalina esseppi kyemu n'ebyennyanja nga biba binene nnyo nga tekijja kujyamu yensonga lwaki twakitemangako omutwe kino ekyala ne tukisuulako busuuzi supu ne tumuteekako n'ayingiwala n'agenda waggulu nga tekirina nsonga lwaki balina okusalako omutwe naye olw'ensonga nti ono yagobereranga following the follower without questioning njagala kola kino nga tokyekinze lwaki okikola it becomes the problem. It becomes the problem. Now, waliwo ampeereza wano nanzijukiza akadde nabagambe tulina okumaliriza ssaawa zino. Tulina okumaliriza ssaawa zino sikiwanti nina kyensobola okwongerako. Kaakati tukutte ideas zaffe. Tuziwandiise wansi. Nkulekedde buli omu tandika okuwandiika. Wewe ennaku 2 tandika okuwandiika kino njagala kino byonna nga we ngenze mbibalaga. Obiwandiike wansi. Bw'omala okubiwandiika wansi bwe tukomawo ewiiki eddako tugenda kutandika kuba nze kaakati ngenda kujjayo ne scenario yange emu nti nno kaakati omulimu gwange guuguno gwenkoze eki gwe nnonze ngenda gutandika nti okugupanga sigenda kubongera ddakiika njagala kibeerewo nti nno bwe nteekawo time bweti time gye ngenda okumalirizamu kakati omulimu ogwo tugenda okugutunuulira tutandika okusala entotto tutandika tutya okukwata opportunities zino okubanga tuziyisaamu but above all njagala kitambulire ku mulamwa ogw'enneeyisa kuba ebintu byonna bitumala okubitegeeranga attitude oba endowooza zaffe enfu mumanyi mulimu abantu nze wali wano omwami yankubirako kessimu tamanyi bino abantu mwagala okubuuza njagala kino nakubira seka kyekiriwo tomanyi akubye muyambe tantegeera tamanyi mental setting nakubira nambuuza seka kyekiriwo like empisa obuyisa attitude oyo ye nagaanirawo sigenda kuyamba attitude yo yekusooseza kakati olwo tugenda okuddako tugenda kumanya attitude y'omuntu emu affectinga atya gwe ng'omuntu how tugenda kati omulimu gwaffe tugufunye buli omu nkugambye nkuwadde ideas genda gwe sigenda kubuulira mulimu gw'ogenda kukola gwe oli mu nyumba y'omwo mwoli nkugambye you are as important as it is hard to have you replaced. Omukyala omwami waakwagala lwansonga depending on how hard it is to have you replaced. N'omwami bw'oli eri omukyalawo kati buli omu okwekuumya weekuumidde otya waggulu yembeera gye tugenda okutambuliramu oluddako tudiscassinge attitude nga bwe tudiscassinga n'omulimu gwaffe tugufunye kubanga attitude egenda tu affectinga nnyo lwaki sibalekera Sunday tugenda kuba tusisinkana wano same time zigenda kubeera saawa 11:45 ku Sunday eddako sigenda kusukka waawo naye kansuubire tulina kye tuyizeemu olwaleero bwe naaba nina kye sikwasaganyizza bulungi nange waliwo yaŋŋambye okubreakinga down building eddakiika 15 ezijja okuddako naye nga tonnavaako ka video kano okasharinze
oba information ogyerekereza wekka ng'otoyagala balala bafunemu. Kansuubire nti tugenda kubeera week eddako atategedde bulungi mpereza eri mu ka inbox nja kuyita ayitamu ky'obadde oyagala okunnyonnyoka obulungi tukidiscussing next week nga tutandika programu yaffe eddako. Kiseera kyabagenda kusaala musaale nabasuubiza nti tugenda kutambulira ssaawa emu mubeere bulungi. Mbasaba munneeyongeko wiiki eddako ku Sunday budde bwe bumu page yaffe yemu wano Bakaluba Property Services ate era muyite n'abantu abala mugambe batweyongeko. Omanyi information ng'esharingibwa abantu bangi eri beta. Mumanyi mulimu abantu abankubira mwagala mbawe information personally naye information emu ngenda gireka wano ng'eri general nga bwe ngamba abaana bano abaagala mbazimbire and what have you mngezaako nnyo okubateekateeka obwongo mutegeere omuntu yenna agenda okunfunamu agenda kubeera ku mukutu gwange guno nti abantu abamu muli delusional muleeta ebintu ng'olina ekirooto kine nze nkuyambako kitegeere oluddako ngenda kuba njogera nammwe nenenya nnyo nti nno si breaking down bintu bino era mugenda kusigala nga muli banyiivu kubanga mulimu abantu ababadde bakirinze abaagala okumanya ennyumba zigenda bakostinga kinaye eddakiika 15 ezisooka oluddako kye tugenda okutandikirako deni enkaaga eriddako tugende ku mulimu gwaffe tugutandika tutya ne attitude etu affecting etya kubanga enjogere ennungi empisa ennungi okutegeera amangu bye bisinga byonna era bye bitutambuza nafune mu okubano nga munjagala nga twogera senga nange mbadde waboggo nga sitegeera mwali badde osanga temuliiwo mbeyanziza nnyo tusinkane wiiki eddako mwebala nnyo mwebali eddala bulungi mwebala